Mbadde nsaba leero munzikirize njaganye ng'amezezza ekitiko ku lw'enjala ani amuwadde akatebe anti bw'ataakoze anaawuuta. Amazima gali nti emyaka 16 giweze ng'otwawula nze ne Rozi omu olina mujjako mutwe. Bannange munansonyiwa okubeera omusanyufu okussuka bwe nnina okubeera okusinga bwe mbeera ennaku endala. Anti leero mazaalibwa ga sisita wange kwe ga mazaalibwa g'omuntu gwe sisobola kuzibya lunaku nga siwuliza. Ekituufu kiri nti Rozi weebale kubeera ddala bwe nsobola okuyitira bwe mba nina kye neetaaga. Era njagala okimanye emikwano mingi egitasobola kubeerawo nga bw'obaddewo. Nkimanyi sisanyusa era nkimanyi nti nnyiiza ne kusya katono tosobodde kundekerera. Wasobola otuuna munda mu mutima gwange n'okimanya nti kakibe ki olina okuba n'eshamyemu. Ekituufu kiri nti ebirooto bye tulina ng'ogasseko n'entegeka zaffe, nsaba Omukama abitwanguyize era nsaba Omukama atuyambe tusobole okuba nga tuwangula. Ky'oba omanya nti oli sisita wange era nga simagamaga, yo my Power Ranger. Njagala okimanye bw'obanga oli munakuwavu kinnuma era bw'obanga toli bulungi nakyo kimpisiza ddala bubi. Nsaba Omukama ensi eno agikwanguyize era buli kyokwatako sobola okuba nga kiyitamu bulungi. Siryerabira lwakwasanga ekkubo n'ojja ku ssomero n'onkyalira ng'olinga maama olinga mukulu wange kwegamba byonna wasobola okuba ng'obizannyawo. Gwe mukwano gwange asinga, gwe sisita wange asinga, kwegamba simanyi na kumanya n'ekyo oba omanya nti kyonna kyonkoledde ku nsi ya Katonda oli wanjawulo. Nkwagaliza amazaalibwa agakyasiza okubeera amasufu Rozi era njagala okimanye nti mu nnaku ze sitajja kwerabira amazaalibwa ago sirigeerabira. Kakibe ki Rozi siryerabira amazaalibwa ago. Nkwagaliza kisinga kamaama. Ky'oba omanya nti mutima gwa Shamimu mwoli weegazaanya teri alikugjayo kakibe ki. Happy birthday my bestie Rozi. Walai.